ate olio chagwa chagenda maso nokubera nga uliza gocha news update tugaina mu bunji byade mu World Cup embaga ya Kuluthum ngena kubango jiraba masao na malala manji Semujju atabukide na mungaza tu inavyo na mu bunji naye katuberenga tukutandikira kato ali kulugudo le Masaka he na Masaka mwetango kubanga muteka munyo esala oluva nyuma nate olokubera nga katonga ate agenze maso nabera nga abomose katino ngao chidaba laini ye motoka enate egenda ye yongira okubiranga ewanvuwa era kati wetoge era yandibanga eweza ko ne kilomita eziwera ddala mu 10 kina jukira anti ebiseera tetumanyi lwaki buli naku za mwezi ezibera zigenda okubiranga zolokera mu Christmas katongo yo atero kubera nga nate afunako ebizibo katino bana Masaka mnadala abakwata ku Masaka mbalala na walala mwetago okubiranga muteka mwesi sala sukubanga mulemesebwa nate okulya Christmas ne mikwano jamwe nabagala bamwe ate mpozi ne family zamwe eyo nonga kujeyo ebya katonga nga Twitter ne bali ate kambenga kutwala ko katono kubyabadde nate mu World Cup kina jukira nti World Cup nakologulo yagenze maso nebiranga ekomekereze weranga timu ya Argentina ngo ekyo ategedde yagenze maso nebiranga etwale ekikopo yendo Messi ye yavuddeyo nga omuzanyi ate wa tournament eranga ekirabo kya muwaleda omukulembeze wali owekata mpozi ate n'owafufa mpozi ate omulala eyageze maso n'abeera ng'afuna ekirabo eyabadde mwana mulenzi Mbappe era nga ono yatutte ekya top scorer mpozi n'eggoolo ezabadde munana mpozi ate n'omwana mulenzi Argentina amaliddwa nga Nandez eyageze maso n'abeera nga anywa mu bavubuka bato okubeera nga yasinze nate okubeera nga ayolesa ekitone ate mpozi mu bagolokipa ekyono kyatwaliddwa mwana mulanzi Martinez ate owa Argentina okubeera nga yasinze okubeera nga ayolesa goalkeeping ennungi nate abasinze okubeera nga bayambyeko goal okunywa mwadde mwana mulenzi Fernandez owa Portugal mpozi ate Pariski owa Croatia mpozi ate tusako mwana mulenzi Lionel Messi ononga wa Argentina yo timu yasinze okwolesa empisa eno yabadde ya Bungereza eranga naye ekirabo kyagiwereddwa mpozi ate yasinze okubanga yatebye golonga mukadde yabadde mwana mulenzi wali okuva mu ggwanga lya Portugal amanyikiddwa nga Pepe mpozi ate yasinze gole yasinze okubeera nga yaze mu bwangu ngoli yakava ku substitute bakatebe ono yatwalidda mwana mulenzi Lux Rashford yono nga kujeyo ate kamenga kutwala ko ali mu parliament bukyali kasamba tuko kenyini okubanyuma okubeera nga nate ne Semujju afuddeyo enaye natabukira na muganza era bakira ngumi zibula katono okubeera nga zinyoka oluvanyuma okubeera nga na ganza ageze maso n'okubeera nga Aisa aurugayo ate naddala mu baba kabanne mpozi sako waline kakiiko akakwasa empisa jukira mwana mulenzo na muganza nate gyevuvuddeko era abadde n'obukubagana mpozi ne speaker wa parliamenti era nga ono yavaayo nata akaka ate we yali wali ku bannamawulire n'atuuka n'okubanga yamulangira okubeera nga obufumbo bwe tebumanyikidda mu mateeka era nga kyakakasibwa nti mwana mulenzi mwana muwala ni tamange ate yagenda maso n'akozesa bawono okubeera nga yatuukirizo obufumbo obwo eno nga nkujeyo ate kamenga nkutwalako wali wa mwana muwala nga simulala onono nga Dr. Kuluthum hanti tunajjukira nti olunaku olweggulo lwe yabadde embaga ye era nga ono yagenze maso n'abeera nga nate agatibwa mu butongole wali ku muzikiti omukulu ate ogw'abasiraamu nno bingi ebikyagenda maso n'okubenga nga bimuweebwa era nga ono amahale bamuwadde okwabadde ekyapa wamu nga kuliko n'ennyumba mpozi n'ensimbi enkalu kambenga mbikutuusaako Wanji? Tuse ko lunaku nokulika. Alhamdulillah. Nibaza Allah kubanga tuse ko nakuru neno.
Mwani akuwadi mahali gama? Debyo na. Maka gampa de. Nge chafu mchisabye manya gangi. Nikash nampa. Mashallah. Abana mbawe duwa. Mintu batomere bitomere. Araba. Chichu otaraba. Ataba ya babuza. Mukamere data obandange. Gota laba wechaka. Dato utadeko batu tadeko. Kugambi obligatadeko kadata akajeko. Agene direct wifi. A following again a mass. Mbiole kati umeme tuwaji gambia. Ejeka matala gona. Kwe kwa kapu no. Tosubudu. Nyanja. Bagende bafe. Kwa chicho izo kwangu yugira kurunaku. Mpulina blonji. Ya, nti. Nchitukiriza. Ile mwami wangene mwebaza. Okubanga tukiriza ulicheansu. Vizana wanga chitukiriza. Estevo. Ewe no byebimu kubya mwana muwala usomu inate ebyabadde wali bambi ate ku mbaga ye bambi no yayambadde n'anyuma bulungi era yatuukiriza ekyambalo kye yasuubiza okubeera nga kigenda kuba nga kiriko wifi ate nga kigenda kuba kyakayakana era nga twagenze okubeera nga tukituukira ena dala wali bwe babadde nga bagenda okugattibwa ebintu buli kimu kyagenda mu maaso n'abeera nga ayogera byonna nate bambi byabaddeko kale n'omukyalo oyo naye bambi tumwagaliza birungi byereere ate n'amaka amalungi naye nga kyagenda mu maaso n'okubeera nga weza gocha news update tukusaba gwe atanakubeera nga ate onyiga subscribe sawa posi neka like n'akade obeere ng'ofuna buli lyakagwawo. Bye bye, tukwangaliza birungi byereere ate tusisinkane